Munnange gwe yakatwegattako bannange mukulikeyo mu buyimba obwo eno ye Bujjaala. Bujjaala yaki love love tuli wano just ya mukwano biva naffe bitutabuseeko naye ate tesobola tutabukako nga wemuli tubeera tutereeza ensonga eziganye mukwano bambi abo abamenyeddwa emitima tugezaako ogikakkanyabaani abagwyita omuhabati bannaffe abebonzi agamba omuhabat naye leero twogera kagambo nsonyiwa akagambo nsonyiwa sorry ddira olina okugamba sorry lwaki ogambye sorry gwe gwebagambye sorry emirundi emeka gy'oyinza okukikkiriza gwagamba sorry ddala sorry gyoyogera ogikakasa oba nsonyiwa kitegeera frank tusembye nga tugamba nsembyeyo nga nkugamba nti abaami o challenge oba okuvuganyizibwa kukotu kyayina nti tetunnatuuka ku levo yadde nga tulina omukwano tetunnatuuka ku levo yakuvaayo ne weetondera munno ku kintu kyatannalabako kati ate bwe kituuka ku bino ebirabiddwako franka bankutte ndi mu bwenzi franka bankutte nga bankutte nina abantu benkolagana nabo ku masimu nsoke nkutawanyimu awo inawo gamba ebintu byotannalabako as talking to my friend nangamba nti bw'oba olina ekintu kyokola ng'owulira omutima gwo teguli free with it then kiba kitegeeza kyokola kikyamu kiba kikyamu n'ekirala bw'oba olina ekintu kyokola ngo ogamba ha bwe banansanga kiba kikyamu ono bw'analaba bwati kiba kikyamu okitegeera so kati okwewala okukwatibwa mu nsobi ekintu ekyo kireke tokikola bwe bawulira nga omutima gukuwakanya oba bwewulira nga naawe ogamba wenaakola ekintu kino kigenda kuleeta results embi yes kite tokikola kitegeere kakati oyogedde ku baami bambi naye n'abakyala bayitiridde gye mbadde nzija kambe eyogerereko kubanga ate gwe ogenda tukalakatasigenda kalakata abakyala tebagala no abakyala we are good at saying sorry naye sorry zaffe oba nsonyiwa abasinga teziri genuine tezibeera bananga abakyala kanjogereko nammwe omwami ogenda mugamba otya nsonyiwa naye nsonyiwa bw'ogimugamba ddala oba ogitegeeza tulina kye tumeze abakyala amalala sente zitukubye ekigwo kitegeera sente zitukubye ekigwo zitutadde eri gye tutali tumeze zibalowoozesezza nti mugenze eri kuba muba temuvuddeewo kitegeera kakati omwami wo n'atuuka ewaka oluusi tewali kyakulya naye ate nga tewali kyakulya tewafumbye because you are busy nga kitegeerekeka nti bambi yabadde busy nga n'omwami wakitegeera nti wabadde busy naye omukyala ne weesanga nga tasobodde kufunayo kadde kudda wali mwagalwawe n'amugamba munnange frank leero saafumbye nsaba onsonyiwe nabadde bwenti ne bwenti ne bwenti olunaku bwe ndwiseemu naye kankusuubize nti kya tekigenda kukolaki tekigenda kudda nkubaawo tugende netuyeewali rolex ensonga eyo ensonga nnungi engeri gy'ogireeseemu naye reeba nnungi ng'oliyiiza wati olaba wempunze negamba munnaika tugende tuyiye rolex mbadde mmanyi togenda kwonjiyizo nga akati twebake nedda okitegeera abakyala tuyige engeri y'okukwatamu abaami bano nze nabagamba abaami bano balinga baana bato okitegeera wadde gasobya kangavumemu leero wadde gasobya naye they are like babies nti omugamba sorry wansi wa sorry wabeerawo solution womugambira nsonyiwa wansi wano oba wategese yes wabakutte wabakutte mbwenzi like mugamba ate abakyala njagala okubagamba okufukamira tekulina kyekutujjako olunaku olwolumufukamirako wetonde olina ensonga gy'oyogedde omukyala ono asoose n'atuyita ba bebi ekyo kyo kituufu bwe tutyo bwe tuli ate n'oyogera kati ate n'oyogera mu kyokwetonda newabawo esinaariyo gye ndowoozezzaako waliwo abakyala nga muli balungi mu kaaba amaziga wenkukwatira mu nsobi nga tonna ŋŋamba sorry ng'ogenda kukulukusa amaziga
Bokuru kusa amaziga abasajja abamu oba abami abamu tulina weakness nti tukwatirwa mangu ekisa. Always the weakness in me. Yeah. Kati ze bwenkutunya bwenti olw'okwagala ennyo ng'oyiika amaziga. Ne nkusonyiwa nga tonna ngamba sorry. Kati simanyi oba neyo nayo form of saying sorry. Kyembadde ngenda okugamba nti amaziga Frank bwoba nkwatidde mu bwenzi. N'otandikirawo okulukusa. Kiba kitegeeza. Sometimes kiba kitegeeza nti I really didn't mean to do this. I don't know what happened. Frank. Manya anti amaziga gokurukusizza kati gali genuine. Olabira kulavu je tubadde munawe. Ngokimanyi nti waliwo omuntu ayenda nga tayagadde kwenda. Ngambeera yekireeseewo. Kati abami balina enjogera egamba nti nkukwanye naye kanyina omukyala. Okimanyi nti gyekiri? Gyekiri naye waliwo n'abakyala abagamba nti yadde olina omukyala onze sifaayo ne bwonfuula namba bbiri ate abakyala boogera ekintu ekyo mmwe mutusibyeko obwenzi bw'abaami wano mu nsi muno bwonze sifaayo bandi namba bbiri tufaayo ku kiki kyoyingira yoye asidi gwe mutuyiiza mmwe mbonze sijja kufaayo wamanze nze nga nze fulaawa nfaayo saagala kubeera namba bbiri ate saagala kungattika. Oli mutuufu. Okitegeera. I want my peace. Ne bwoba Irene Matovu yagamba nti tumanyi muba ne bye mukola ebbali naye temutulaga kasita tondaga. Okitegeera. Statement eyo bw'ogiteeka ku kye twogedde tekikiggyayo bulungi nti nze sifaayo ne bw'obanga olinayo kasita simanya. Kasita simanya okitegeera. Naye oba ompadde ebbeetu erikola ebintu byange. Kasita tondaga. By the way, abano bazibu bano be mulaba. Okitegeera. Bazibu. Nnyo. Bano bazibu nnyo kubanga they do a lot of stuff gye tutali. Bakola ebintu bingi bano b'olaba. Naye kasita tulaga mukyalawo. Naye bannanga abasajja. Abasajja you should learn to say sorry. Ddala munno ne mukola ebintu. Mumaze okukola ebintu mulaba mwinaye mutuuse naava eri nakubako mujjawo akubyeko mujjawo amutadde oba samuya eyo okitegeera naye ate wandde namuleeta mumaaso go mumakaago waliwo tatwala nabudde kugamba nekikuyitirirako and you like really akoze kyaki ekyo okitegeera omwami ono mifo kyokutwala obudde agambe sorry munange kyazibwe kine bwe kiti agamba aliddewo mmere owulira ebibuuzo by'abaami aliddewo mmere akuggyeko ki abasajja Flower nina ekintu kye nadde njaga okulaga nti ebikolwa ebibi ebikolebwa ffe abaami bammwe nze bw'onsanga nze nga Frank Best n'onkwatira mu mulundi ogusooka nze siina kye nvaako bayibawe waliwo olunaku olumu lwe nabagamba nti tekikwasanga nsonyi kufukamira ku bululuumu oba luumu street any street ngolina mukyala wo nomuga nti mama kayiza bebi munnaye kyenakoze yabadde ensobi no ngezaako okulaga bantu mazima kyenakoze yabadde ensobi omukyala oyo ne bwaliba mukambwe atya ne bwaliba tagonda mutima naye kino ekyokufukamira wakati mu kkubo oba kale ku bbali ly'ekkubo nojjayo omutima gwo kijja mukkakkanya katugendeke wasenga tulabe ebiki bye yatugambye.